tuli ku HK Media wano ku mukolo gwa Baby Rahimu Rise ifena tuambadde ebirawuli abantu bajjire koko ku kirawuli bakulabe nze bamanyira Banaye tuli mu modu ya mukolo ogamba otya ogamba otya ndi wano sigamba ng'olabika bulungi ekyo nakibagamba tebakyalina kapito tebakyalina kapito naye munaye kwefaako kunywa mazzi kubeera nga towuliriza bigambo ofa kubikwatako ate 2023 bannange ogutegekedde otya ngenda ku aya mpisa mbi zokka kuba kati guno tukoze mpisa nnyo naye tubira bye tufunyeemu kujjako otuwala n'obuwalanyi ka 2023 mpisa mbi lutalo olujja muneerindi lutalo ku lutalo entalo tubadde twazigobye ezange olwange lwagundi lwamunda nwanyana mwoyo otya nana n'ebizibu byange na ssala zange bwentyo naye ng'oli otya olabika bulungi obaddewo ku mukolo gwamu naye bale mubeererawo ndoza mba tiktok olabika ndabyewo mu babiri munnange nali ndi awo nampeeza gundi kakaazi naŋŋamba munaye beerawo nzikuba nadde nina okugenda nadde nina gye nabadde nina okugenda twali tulina gwe tugenda ovuma baali bampangisiza nga leero nina bwe mbadde nina ovuma naye kati lindako kati bakupangisa n'ovuma abantu ndabadduka bino ebyemizannyo oba ebyaddala olina abakaine ababba amataka biki bano bakiyamanyisima abakoze batya gwempita kati munaye nenfuna gundi invitation okuva Rahim nengamba lwaki nedda era oli namugambe munaye sizza deposit naye nja kukola ki nja kujja olw'omukakati yenkya bwe njogendayo naye nga naddi nobeerawo Rahim congratulations bambi Rahim Rise bamutute dda mwabadde baliyo nga kakinze kamabwe kyenjo kye nabagambye era oli nabaganze crash guno mwaka guweddeko nange nembita owulidde omanyi ogenda n'olinda omuntu otyo mugamba otyokola ki simanyi banda babatya simanyi bakola tya guno omulembe teri byagamba mu omukazi yalina kukwanibwa n'abasajja babakwana kati omusajja baba omwegombye mugambe ompulidde kati onaddaawo simanyanga kamulinda ansange wanansanga weetegulule weka nga talina kyakunyeze genda omugambe nti munaye nkwagala kati bulijjo mwepikira Rahimu muli amubuuza simanyi bebi kati eyamulabyemu ekyama mututte mama naye Scot otyo gwayo kunsanyusa otyo kati gwe bakutuwala ddi nze ebyange bikyali bizibuzibu yadde abaloko tebakyalina kapito naye ku luno bo baaba ow'obufumbo bamulina mu bungi no balaka bagabanako oba bagabako looni simanyi naye nga ebyange nange inshaallah guno omwaka si guno annaye si byangu naye nga very soon nange ngenda kuba mbateekako wano ate ogwange gugenda kuba mukolo ye wakinsumulula kyendabye wano awo omukolo gwa Rahim gubadde very simple naye emikolo gy'abannayuganda gigenda ne ginneewuunyisa ne batimba obumuli ne bayeteekako ebintu ne besaako pressure ne bewola amabanja guno omukolo tegukunyumidde gunyumidde okufa obufi ate mbadde sikusuubira by the way kuba munaye Rahim muvubuka ngaffe so kati tubaye no banange tubaye mbadde nze nganze mbadde omanyi abavubuka bali mu kirinti kadde nokambalekeko naye mukolo gwa Rahim gubadde so simple very simple ate gubadde gunyuma classy bane nga bwe bate bakuyise nga tosiize ekikalaamu bano simanga nange nze guli omukolo gwo bambi gubadde gw'amaanyi nnyo era Rahim bambi nze nkugiddeko enkofiira awo enkuzaayoko ku bulamu bwe bwa bulijjo gwe nga actor oli muzanyi wa mizannyo wagenda n'otuleetera kannakayiza nalule kagira kagwerawa nalule oyo omanyi ebintu bino si byangu Hadija obudde buyinza obbaawo naye okuteeka oba olina oteekamu bw'oba oyagala ekintu ekirungi oba olina oteekamu so nali nteekamu mu the first days nentuukaawo naye ndaba nga tandise okutagalatagalamu awo nengamba waayi kasooke enkola enkya nkateeka ewantu kasooke nkabibirize kaboobere then oluvannyuma nja kirambulula omwaka guno tusuubire ekifunayo ku sponsa abaana abawala abali e Bulaaya omwana wuuno wano munnange ekya sponsa ndowooza era gyokubewo nnyo kubanga munaye bo balowooza omulenzi wuuno wano eno alina talenti mumuteeke mu ku ssente tubeerawo ku zirive ne tuweerereja balowooza tuli mu kusinika mannyo some enambayo eyaki ey'essimu
eri sponsor yenna ayagala okusponsoringa Scot ne Nalule kubazo tukya series ge script tuwandiika naye muna kuyambagana 2023 akanamba wane namba ya Scot oba tagisoma nze njagiba kanje somere bane naye sponsor yekka nyaba sponsor eri noti 773 okay 36 25 nya notes ya eri ku WhatsApp tokuba kuba tegenda mungu okuba ya WhatsApp yokka eya call yo ndala eyo njiba bagundi abali serious ate no munaye ba sponsor bakulaba bajja kubeera nga bakuwagira mwana omulenzi wuna ina talent 2023 abakyala abali eyo mumuteke mu kusenta asobola okuba nga ayimirizaawo ekintu ki omwaka guno njagala nnyo okukolako naawe abantu tebalabangako ku acting skills zange Scot kati nno kambabuulire ono gwe mulaba asokere kuwe nayo twali tutegese tugenda kutandika skits omukyala ono simanyi gye yambulirako nagenda okuddamu owuliza nga tagala okufa uyo semanya wano I promise you this time around tugenda kolayo something kasa mukiwulidde mulinde ate wano tugenda bya ndowooza Yunus ne Nalule nedda agenda kubaani Zubeda nedda ajja kubaani tujja noonya eri tunanoonya oba Scovia nedda tujja noonya oba nakitende byonna bijja kukola naye nga zigenda kujja nazo mumulinde bulinzi alright so kati akatalekeka eri abaana abalenzi n'abawala akatalekeka banaye mwekuume omwaka guno manya abasinga muli awo mulinda gugweko biki mulina plans nyingi nnyo naye nga mu byonna mwekuume munywerere Katonda bangi tebamazeeko guno mwaka webaze Katonda nti ogumazeeko kyogera nayingira n'omulala mumwebaze nnyo mwongere okwekuuma ekirala mukole nnyo abavubuka mukole ssente omuntu alina ssente tajogebwa tayisibwa mu maaso leka mbabuulire ffenna tubaawo kuba abantu abasinga ayinza okusanga nalowooza munaye gwe tolina bizibu naye reason being weekolera akasenteko takulanko ng'osabiriza anywhere nalowooza nti gwe wakikuba naye nga ffenna tubaamu n'ebizibuzibu naye oshegedde omuntu ajja kuwa ekitiibwa ng'olinamu ezizo oshegedde mukole nnyo naddala mu abawala ebyo muwooza musimanga muzindi mwana bala balina kunkolera omulembe gwakyuka n'abakazi batuwa kati nkimazi abalungi abaliko ekikabidia yenze Hadija Kigozi ngenda kubeera mbasibira olunaku olwaleero tubaddewo nnyo ku mukolo gw'omwana omulenzi Rahim Rise gwe mmanyi nga Baby Rahim akigadde nze nsanyuse nnyo olunaku olwaleero bintu byanguddeko bigwawo ne jjona wange ne tudduka ne tussaamu engato naye tunyumiddwa nnyo emmere yaabwe ebadde ennungi keeki ebadde mpoomu dika ebadde ennungi ebadde simpa ate ng'omukolo guli very very classy. We wish you a very happy marriage Rahim Rise ne mukyala wo Francis banaye omwaka guno mwongere okusubscribinga twetaaga emitwalo nga 10 egy'aba subscribers yenze HK Media Hadija Kigozi mweraba.